Jemufudeke eddwaliro ekkulu erya Jinja lyafuna ensimbi ez'okuzimbira abasawo ennyumba ez'omulembe. Zino zirina okuzimbibwa mu kifo awali akatale k'abantu abasukka mu 10 abaali beeyazika okukolerawo okwo. Abakulira eddwaliro bagobye abasuubuzi mu kifo kino omulimu gw'okuzimba gusobole okutandika. Bano wabula bwe bajja emidaala gyabwe n'obuyumba ku ttaka ly'eddwaliro babitutte mu kibangirizi ky'ettaka okumpi n'essomero lya Narambai Road Primary School. Batandika akatale ekintu abakulira ekibuga Jinja kye bagaanye. Ataakuife aliyetulagira okujokola tukolerewa. Lwaki batutiisatiisa? Balitugoba buli wantu batujja batugoba. Lwaki batugoba? Lwaki batubisa mu mbeera embi? Tulina looni abaana bali kusoma. Poliisi eyitiddwa okubakugira ne bagaana nga n'ekitidde kubadde kubakuba mu mukka gubalagala okubagombolola. Tiagasona noze era bangi balabiddwako nga bakaba wakati mu kukulumira abakulembeze olw'okubagoba mu kifo kye babadde bafunye okukoleramu. Ebyembiti ya gasa asaasaanidde ne woodi z'abalwadde mu ddwaliro ekkulu Jinja. Abalwadde n'abasawo ne babuna emiwabo. Ekasa z'okunuma abasirikale kutwala ttaka gasi ne bamuneza mu irwaliro ate nga muli abalwaire abali mu mbeera mwe. Oluvannyuma ekitongole ekikwasa amateeka mu Jinja Municipal Council kirese tractor okuteekako obuyumba bw'abasuubuzi wabula bano basanze akaseera akazibu. Ssentebe wa Jinja Central Division Kirunda Bara bwe yeebippye ku mupiira gwa tractor okugiremesa okutwala ebintu by'abasuubuzi, ono ategeezezza nti tekibeera kya bwenkanya okugoba abasuubuzi ate n'ebintu byabwe ne biwambibwa. Aba Jinja Municipal Council bapondose ne baddiza abasuubuzi embaawo n'obuyumba bwabadde batwala mu kifo ekirala beeyiye. Asman Kambo ngono kansala w'abavubuka ku Jinja Central Division akwatiddwa olw'okugezaako okukuma mu bantu omuliro. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Ayi bali tubonereza.